Baagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera. Amannya nze Ssegawa Murishid. Oluvannyuma lwa Palaso, the King of the East, ne Alien Skin, Oasis of Danger, baakola ekivvulu, ekyomu nga kiri ku Freedom City, ate ekirala nga kiri ku Lugogo Cricket Oval. Kati mu mbeera y'emu, Navio simanyi oba ali serious, oba ali mu kutiisatiisa, oba ali mu kulaba ki ekinaava ku side eno endala. Naye alaga nti nno ataddeyo naye ekivvulu ng'ennaku z'omwezi bbiri, omwezi ogw'omwenda guno omwaka. Lujja kuba lunaku lwa Saturday ku Kampala Arena. Esangibwawo wakati wa Arena Mall ne Shearing Nsambia. Gravity Omutujju yatadde Lugogo Cricket Oval 1,200 n'obukadde obusatu. Ono yali eno tetunnategeera sente mmeka ziyawanise. Ekivvulu kye ekya Navio yakituumye 20 years of Navio, ate Gravity Omutujju ekye yakituumye okwepiikya. Okwepiikya agamba kitegeeza okwekubya ebifaananyi lwakuba bukyalenge obufuluma ate bulaga kirala. Okiwulira? Munnange mu mbeera bw'etyo, Navio oluvannyuma lw'okuyimbira ebbanga eddene be bamu ku baatandika wanene okuyimba hip hop mu luzungu, kati agamba 20 years of Navio. Owulira bulungi nnyo, twakamaliriza 46 years Mr. Kisemakula gye yaweza. Twalabye awo 48 years eza Frigo Band nga bakuba endongo bagenda bera wamu ne Awiro Longomba. Kati nona agamba nti 20 years byaddala oba akanga mu bukanzi. Naye ye kenyi kenyini yageze maso n'okubeera nga abyepostingira ku mukutu gwe ogwa Facebook. Embeera bwetyo bw'eri nga tukyali mu Federation n'ebyo bize mu ddiiro. Munnange katutambuleko tugendeko mu mawanga ag'abazungu. Bano bamagulu meeru ewaabwe tewaggwayo byewuunyisa. Eno waliwo omukyala amanyikiddwa nga Jennifer Coswell. Ono munnange yageze maaso n'okubeera nga asibwa emyaka 10 nga alina n'okusasula obukadde 300,000 eza Uganda naye ng'ali eri mu Amerika oluvannyuma lw'okusingisibwa omusango okusobya ku mwana omulenzi ara neetuuka. Jennifer era nga awulira erinnya mukyala. Omulenzi gwe yasobyako oba gwe yakaka omukwano wa myaka 15. Era Jennifer ono yali musomesa mu ssomero erya Oris Middle School awo Oklahoma. Mu mbeera bw'etyo, poliisi yasobodde okubeera ng'emulondoola era yamukwatidde awo e Mississippi mu hoteri emu. Ono yatandika ebikolwa bino eno ndowooza myaka 3 emabega. Yagendanga mu maaso n'okuba nga akaka omuvubuka ono nga bakikolera ewaka w'ono omuvubuka, ne bakikolera ku ssomero, ne bakikolera wonna wonna obabeera baagadde. Naye okusinziza okuba nti munnanga amateeka gayina kye galambika nti omuntu akka wansi w'emyaka 21 wa 18 kisinza constitution yomwe kyegamba oyo omwana aba muto. Kati ate gwe oba oweza emyaka 28 kyegeza oba mukulu kw'oli era omusango guteekeddwa okubeera nga gukusingisibwa. Robin J. Catherine oyo nga ye mulamuzi oluno yagenze maaso n'okubeera nga tawulirizo ne bye yabadde yeewozaako. Yakanyiza agamba nti ye ssimu lya buto ye takikolangako bamusonyiwe n'ebirala, era n'agamba nti talina ssente gy'agenda zijja okubanga asasula famire y'omuvubuka ono, naye bo nga tebeetaaga kumanya okuleka okumusindika mu kkomera. Emyaka 10 nga gyali, obukadde 3 ayina okusasula famire y'omulenzi atambulira mu kuswala, abantu bamuyeeya. Kati wano we baagambidde nti nno ono yeetaaga mu butuufu okumubudaabuda so that
tachawa kitonde kichala kwa muno omuntu atandikirawo ne yevuma abakazi agamu mukazi yenyononera obulamu kale mumbera bwetyo omchalo ono yagenda masono kuberanga ejavana omvubuka myaka 15 bwatu yagenze masono kuberanga asindikibwa mukomera nze sega wa murishid mbagala nyo.